yavudde Boston. Ne munne n'agamba mwana tugende tulyemu kasama ate empapula zaagaana ate tuleme kugenda kulya mu kantu ne bagende Vegas just for fun ne balinnya bulungi Boston Logan ne bagenda Vegas babadde balandize Vegas bamaze okwenjoyinga baagala okulinnya baze Boston we bamuliridde nakatanadda ne bamulya nkola yemu ne bamugamba ntalina mpapula nkola yemu naye ng'alina wa authorization kati bwama bakuteka mu detention nga tosobola na kuleeta evidence biki then judge n'agusala nti case eri denied kuba tosobola na proving bakukutte tolina simu evidence zo tozirina kala ate bayinza okumujja nga lwe bamukwatidde Vegas ng'oyo n'olaba nga bamututte bamutadde mu detention ye Texas kati bw'oba tolina lawyer engeri yokka mulina kubanga family oba b'oconnectinga nabo mulina lawyer w'amangu n'ajja n'akusabira bond kuba migration court ezigaba bond nti omuntu ono alina waako authorization alina pending asylum tusaba otuwa obudde hearing ye mugyongeze mu maaso ereme tuula wano mutuwe further date mu maaso eri gye tuba tugikolerako nsaba bond ne babaga oba 15,000 bond migration judge n'amuwa bond n'adda ebweru ne mulinda hearing nga lawyer agisabye bagyongezeeyo naye oba tolina akugobererako kitegeeza ekkooti etuula hearing yo master hearing zonna ziggwa mu wiiki egi kati omusajja n'agamba kyenawulidde mbu yalekera abaana omunayigondo ono abadde tayina mpapula zimalayo naye jjukira domestic tubadde tutambula najjaawo nengende Texas nentambula domestic okukatoba domestic bubadde kiria just kubeera bubadde kiria n'otambula mbu ate abaana yali yabalekedde muganda we ate muganda we gwe yalese waka ate mbu naye talina mpapula brother we era bali mu mbeera yemu brother we bali mu kiti kyekimu bonna balina wa authorization naye akola ne sister akola brother onosigaza abaana weekend ngende njoge mu Vegas ntewali buzibu kyokka brother asigadde n'abaana ba sister bamulidde kyokka olina abaana kakati abaana ba sister ogenda bakwataganya otosigaza obulamu ate nga nawe wennyini tosobola essaawa zino okugamba nti kankwate akanyonyi ngende ku detention ye Vegas oba weya gye bamulidde ndabe bwe tumujjayo kuba naawe toyagala wadde okusemberera okulengera ku lagoni nti yeere oba okiraba kati ekyo lawyer yaba alina kikwataganya kati bw'oba olina nti work authorization weesonyiwa okulinnya owali airport yonna kugandoza ne bw'oba wa Uber okufuluma obufulumya ebweru oteere mu customer case wali kirese kubanga yateze ba ayisa bali muleya ku airport tekikugana kujja ne Uber ne bakuga excuse me ka njogereko naawe oli Uber driver are authorized to work wano olina right okubeera wano liste ino sky work authorization card n'omugabo ndaba ndi munonyi wa buda mu authorization nina ne permit nina ndi munonyi wa buda enzikirizibwa okukola bayinza okuga nti tukwetaaga twogere naawe twagala aba ku passport yo nga tonnasaba asylum eno visa how long did you first stay akoko kaka naye nga banoonya kuwongera naye it is a total violation kati kino kitegeeza nti obugatto kati si bwe buli nti olina okuba n'obugatto nga bumalayo okutambula obugatto bwe balina buva Wothamu neweeko ne Bedford oba okwekoonako Vegas babukutte kati bino bye tubadde tutambula simanyi ngendeko Vegas ngendeko gw'omugeri ku visa eri valid osobola naye current omuntu alina wa authorization abadde n'eddembe otambula America yonna saawa zino abakwata n'abateeka mu detention naye omanyi abateekolako mu detention ekisinga obunene abateeka mu mbeera buli kiseera bakugamba sayininga voluntary departure nga tetunatire sayininga baba pulesinga obba sayiningisa empapula bakkirize voluntary departure kati baganda baffe balina kukola ki what is the solution olina okubanga olina lawyer standby agenda okusabira bondi olina okubanga olina lawyer agenda okusabira bondi senga bakutwala oba ebyokulinnya ku kisaawe ogira obyesonyi wabeera wooli atalina katabo ka America oba nga tolina kiragala atalina kiragala na katabo ka America ng'olina work authorization asayira mu yeependinga
ekisaawe kireke. Tolinnya ku airport. Tolinnya wali airport yonna. Eyo gyesonyiwe. Oba gendako ng'okimanyi nti nina lawyer ali stand by basobola okunzijayo ku bondi. Yabateeka mu detention ne bakuteeka ku mbeera mu myezi ng'esatu n'owulira ng'oga nti kaŋŋende. Bo kye baagala osayininge nti voluntary nzikiriza. Kuba bwe bakutikka nga tokkiriza ng'oba famire eno n'efuna lawyer asobola okulumba. Baba violating etteeka ddene nnyo. Okudiporting omuntu alina pending asylum ate nga teyakkiriza nti voluntary deportation. Kati bakubeerako nnyo bakusayiningisa ekipapulo kya voluntary deportation. Bwe baba tebakututte wa jjaaji. Abamu babawa bajjaaji. Keesi n'etuula leero enkya master hearing jjaaji n'agusala nti asylum ye denied. Kuba toba ne evidence yonna. N'engeri gye bakutwala oba toli ready bayinza okubuuza ekintu mu lugero nga nawe wennyini ogamba ekyo nakyo mwekiri nga wenna psychologically nga totegeera. Kuba omuntu ayetegekedde olugero lwe ng'agenda ku interview aba lawyer yamutegese. Kati kakande kino kitegeeza nti bano bantegeka yuna ntegeka gundi abantu bagenda ebintu bigenda gotana yona simanyi bwegenda kukola kubanga eringa kati etunulidde aba green card n'abatuuze. Otherwise omuntu yenna alina work authorization katagenda linnya ku kisaawe kugenda Denver okujjako nga ovuzeewo. Kati nganze wano bwe nga nti kanjikalube neetaaga 17 hours oyingire Denver egenda oba yuno. Ogiraba? 17 hours noga kanjikalube. Otherwise tebagendagenda naye Uganda kirabika teri agenda avaayo kati ku luno yuno alabika tegenda kuyisibwa bulungi. Uganda obugato already batusibadde ffe. Kati passport essaawa zino ne olaba ne Duba gundi omuwarabu eddungu lyabasiba nalyo. Kati ne local domestic nayo bagisibye. Kitegeeza omuntu yakayingira America essaawa zino togeza n'olinnya ku airport. Nawe alina valid visa. Naye eri yakayingira ku bbanga lye bamaze nga basibye looza waliwo eyazize ennaku zino. Pozi nga wa fiance. Abafiance visa bajja. Kati muntu ki gwe twewaze obutalinnya ku airport essaawa zino? Ninamu asylum yange ependinga. Nina work authorization ne driver's permit nina nvuga. Abayaaye bagenda kutwala. Naye nga bakutwala mu bukyamu. Nawulidde abajja okulaba World Cup basise break. Kiri kiti ewammwe awo? So amawulire ge nnina ku Canada nyinza quotinga lupapula lwa Toronto Stars. Toronto Stars nakola ki nina subscription ne Toronto Stars bwe mba nina amawulire ge njagala olaba ku kyekibadde Canada ly'eggulire lyenyiza okukotinga ly'ensoma liripotinga nti abantu abawerera ddala 175 okuva mu Egypt, Senegal oba n'ensi endala gye neerabiddemu naye waliwo ensi eyokusatu awo gye baalipotinga naye nzijukirako Egypt ne Senegal. Bo bagisika bwe bati nene nnyo eya baasi ne bagisika bwe ne bagamba bo tebaddayo baali baabonaabona obwedda nga baagala batta era omukisa gwa World Cup yeebale kujja okuddayo tebalina bulamu ne bawanika balemedde Canada bo beewaddeyo bameka 175. Ate America kiri kitya? America tetunafuna lipooti omanyi bayinza obubaamu naye manyi kati bali America ebawa omwaka mulambo okwanjula ekintu ekigamba nti osise kati bayinza okuba gye bali bakyali mu coaching bw'aba gyali mu nju ali ku TV ayinza okuba migration tenafuna information yeyo kuba alina till June next year okubukyanga yajja okumala okugamba nti nsi sand break. Bayinza okuba mwebali naye information ya America nde sinagifuna oba si kyo nga bategedde nti togezesa ng'embeera baga omanyi togezesa omanyi wamaawo wakyankalanye tugenda wagonvugonvu bayinza otuwuliriza naye wano togezesa essaawa eno olaba awalabanya balinawo kye balina bali eri mu ba MC Kalo bayambusawo mu baakayaawo baani awo be bamanya wagonvugonvu be babalina
America yakaye ne bagamba katugende. America alaka nti togezesa. Oyinza okuddayo n'abamaliriza ttiimu z'omupiira nga zirandinga nga naawe otuuka ne bakugaa nti ate kiki. So Canada yo yabafunye ate ng'ebadde ennaku zino yasalaasalamu ku asayiramu gundi egamba asayiramu application zibadde down by 30 information gye nalabyawo nga minisita wa migration Canada ayogera mu migration application za asayiramu baazisala by 30 bula. Kati bano abaana bagezaako okujjuzaawo. Ate bano abakolera ki? Baasise. Oyina kuwuliriza kiki ekyabaddewo naye jjukira ku application zaabwe bagamba purpose of travel yabaleeta baatekako bajjirira mupiira. Buli omu visa ye yajja kulaba soccer. Okay. Karate na Canada yatabukidde ba students. Kiri kiti ekituufu? Ya Canada ensonga y'aba student mpanvu. Ensonga y'aba student era nga nquotinga Toronto Stars egamba Immigration, Refugees and Citizenship Canada eyo IRCC ya mu Toronto Stars bagamba mu Juni w'omwaka guno Migration Department yakola adjustment mu mateeka gaabwe neerondamu amasomo programu ezimu zegamba nti baziyita nani credit programs. Kati programu nga balina business programs, assistant teacher, administrative programs, ne zino programu endala ng'omuntu balina hobby programs eza personal interest. Programu eziri ezitalina nnyo makulu. Abayindi babadde bazigiramu nnyo ne basoma. Kati bo bagamba twakoze adjustment mu website yaffe naye bakikola quietly tebakipublishinga ne baadjustinga ne balondamu programu eziri nti non credit programs. Programu ezo nga teziridinga ku diguli oba ku diploma ng'ogimaze zituya course ezo ne bakikola ne basirika. Kati abaana bano bwe bamala graduatinga baba balina chance okusaba gye bayita gundi PGWP ebeera post graduate worker permit obe yali badde version ya America gye waliise OPT optional training optional training whatever OPT optional practical training yeringanga we twali giyise American version yeribanga internship ngomaze okusoma. Kati ababadde gye babalirako nti ofuna work authorization for the case of America yali osobola ofuna up to 3 years oberanga ali mu optional practical training. Kati eyo Canada giyita postgraduate worker permit. Kakati baatuusoteka mu application bonna neekwata abayizi nga 100 mu ebyo ne bagamba nti muqualifying ne bagamba naye bwe twali tusaba course zino nga tusaba student visa byonna byalaga olina opportunity ey'okufuna postgraduate worker permit. Temwatugamba twaliwo course eno tekifuna neno tekifuna. Kati bo ne bagamba eryeteeka sipya libaddewo twakoze bukozi clarification ne tulaga course zitakifuna. Kati awo we babatemedde ne bagwa eddalu bonna babagamba bafulume. Naye ng'ate ekirala kye nalabyeko era oyo Minister wa Migration Department kye bamuquotinze nti ayogera bagambye mulimu amasomero agamu ng'abaana bavayolatinga terms of employment off campus. Canada ebawa 24 hours zoyinza okukola off campus naye abamu bakola off campus more than required hours nekiba nga kiviolatinga terms za student visas. Ate jjukira bw'okola tokolera under table oba biki sente ziraga ku paycheck ne record zaabwe nga bafayiringa emisolo. Kati kitegeeza kiba ku ba student nti bagenda fuluma babagobye. Anti kitegeeza wajja kusoma bw'omala okusoma oddeeka naye bw'oba omaze osoma olina opportunity kuweesa postgraduate worker permit n'obanga ali mu internship okumala ekiseera. Kati awo bayiyiza abamu adeetinze n'adeetinga ne bagatta naye period bweggwako kitegeeza visa yakuweebwa kujja kusoma ne training ogimaze genda wapulenga knowledge eyeeka. Kakati babakutte gafula pa okusoma kuwedde mu batulabire ne bagamba ate kano bulijjo ke tugira
netweramu omwaka netweramu netugira ne babagambako zino non credit courses tezi qualifying nga zino zezi qualifying kakati kyekyabekkalakasiza ne bagamba nedda lwaki temwatugamba nga tuzisaba mulinga abatukudde obukuzi twateekamu omusimbi gwonna tusome nga tulina we tugenda okuddiza naye kakati tumaze osoma omuntu gatugende koganga balinga baga nti bababba bakigenderera Canada erina abayizi bangi abagiteekamu ssente z'okusoma temulinga abaatutega ffe tusasule fiizi tusome ebikoosi byammwe ng'ate naffe twagenda okujja nga tulina ekigendererwa kyaffe kati mumaze mugaddewo akajjibwe kapa ensonga endala wabaddewo backlash mu public bano abaana bwe bajja babayita ba temporary residents bangi kati bwe babeera mu bitundu katugeze ennyumba ya $2,000 abaana bayinza ogipangisa abavubuka aba bana buli muntu ng'aleeta $5 nga 5 naye kati kirinyisizza ebbeeyi y'amayumba mangi mu communities ezirina colleges kati bano abantu aba bulijjo ne baba nga bakompitinga n'abaana ennyumba y'E2,000 tebagirabamu bo basasulirawo kati ono omuntu ordinary person yakola alina family ebbeeyi y'enju n'erinnya mbwe ekyokubiri bano abavubuka bwe bagraduate nga bakompitinga ne Canadian youth mu mirimu emirimu ba Canadian youth gye baalikoze egisookerwako bano bagitwala kati balinga baga nti balina abavubuka bangi ba temporary resident abakompitinga n'abaana baabwe ku mirimu kati wabaddewo embeera eyo nga kirigendereddwa kuyamba ba Canadian badde ku mirimu ndowooza gavumenti babadde bagamba mwaleka buli omu najja asoma mubawazi wa kapamiti competition y'emirimu nnyingi biki ab'amayumba bagamba amayumba galinnyeerwa aba temporary resident gwobeeramu ne mukazi wo bw'omu nga muli aba ennyumba ne baya 2,000 naye bali abaana bagisasula 2,000 nga bagirimu bana kitegeeza bo kibanguyira okusasula ebbeeyi yonna ebaweebwa kati embeera eyo mulimu okuba nti wabaddewo public outcry so kati kitegeeza ne Canada ebintu tebitambula fiti eri ba students ebintu tebitambula bulungi beekalakasizza naye omukulu yagambye ebyo bye wasoma mulina okugenda naye nga tebaagala kgenda ko bo katwekalakase bagudde ku kkubo bazirika naye babagamba naye nga tebabayisiza bulungi kati omanye ekigwa ku mulirwane wa neighbor ng'obadde tomwagala polisi polisi eno egenda kunyigamu n'abayizi abagenda okujja kubanga bw'oba olwedde oli admitted ku koosi bwezityo kitegeeza ogenda soma yaki nga bw'onoomala bakugamba fuluma naye ate kigenda kutta emirimu kubanga economy abo abaana bagiboostinga kinene sente ze bagiteekamu ebintu bye bagula housing rent sente ze bateekamu housing sector purchasing power ku bintu bye bakozesa so balina kinene kye baplaying kati Canada economy yesiseemu bagamba abantu we bafulumiza nnyo naye yegamba eri mu control naye ffe tubalaba kasitaano twasibirawo ddala ne Mexico ne tusibawo tugenda bakkiriza tetugenda basuulira tawulo eri tawulo naye nga embeera e Canada obwetyo bweri mainly eri kuba student abo kati okimanyi nti university ezimu bagamba zaaleyinza ofuba staff zikulozinga some buildings kubanga population y'aba student yeesaze abaagala okusaba okujja olw'okuwulira ekiriyo kitegeeza abantu abamu bagenda kulebeera leero so kiyinza ogikubamu yebadde etya muki ebadde strugglingamu oba ebadde fiiti ebadde epiikinze nawulidde ne USICS naye counseling aside mu applications kituufu si kituufu yafireteninze counseling application senga oba towaddeyo 1,000 omanyi waliwo annual fee ya $100 eringa maintenance fee buli muntu alina pending application olina okubanga buli mwaka obawa $100 kati abantu abamu oba bagayaavu babamu beerabira kati bagasenga tukuuma eyiringira ku address gye yatuwa ebbaluwa ekugamba nti payment ye eriddyo ne wayita ennaku aga kati tunafuna 1,000 ekyo ng'eyo eri mu kasero kati ate bwe bagikansolinga omusajja wayisi n'akkwata ne bakebera mu system toyinza baga nti bannaye mundeke nina pending application nze ndi munoonyi wa budamu temuntwala bakeberamu ne bakugamba temuli kantu kitegeeza oli iriga awedde emirimu tolina wadde pending asayiramu
then kiba kitegeeza tolinaawo. So abantu kye balina okukola balina kugenda bakebere balabe oba bakubanja. Ogenda ku uscis.government/annual asylum fee. Bw'olaba nga waliwo n'oteekamu enamba yo as align namba eyo n'oteekamu ne receipt namba yo eba ekuleetera pe submit button oba ogiraba pe and submit kitegeeza bakubanja. Kasita oteekamu enamba n'oteekamu ne receipt namba n'ekuleetera pe and submit kitegeeza tonnawaayo ssente. Naye omuntu eyawaayo ssente bw'ateekamu emulaga nti annual fee not yet due, like ebeeraga nti the fees are not due yet. Kati abantu balina kugenda mu system olabe nasasula saasasula. Kubanga wagiteekayo ate nga tosobola kuwaayo 10 nga tolina ne work authorization oba olimba. Kubanga ate wakafundako n'okusanga ng'ogirino lina obwogerero nti munoonyi bwa buda mba naye temuntwala bwe munzizaayo ngenda kufa bufi. Naye abasajja bwagikansolinga ate eyo ye byayagala. Kwaye anoonya wakendereza bantu be. Nawulidde ekirala nti USCIS era kati asylum application kati zisindika ku migration court direct tewakyali muzanyo. Kituufu si kituufu? Kaakati waliwo enkola bbiri. Omuntu bw'ojja Faruku najja ne visa yange ne scanned break. Bw'oteekamu asylum ebagiyita affirmative asylum. Eyo kesi eba affirmative. Olina kulaba US migration officer ya kuinterviewinga in a casual way mu ruumu mulimu babiri n'akubuuza buli kimu n'omunnyonnyola oba one on one. N'omukakasa n'omulaga evidence n'omunnyonnyola buli kimu. Lawyer wasobola okubaawo naye talina kwogera aba yakutegeesa edda ng'ali wali akuwerekeddeko. Kati eyo gye bayita affirmative. Kati ne wabeerawo gye bayita defensive ye muntu eyasala border n'oyingira nga gwe tewagira ku visa. Kati eyo defensive bw'oyingira ne bakuwa parolo ne bakuyingiza munda. Okuva lw'obeera munda obeera mu gye bayita removal proceeding. Oba we defendinga from being removed. Oba okitegeera. Esa ina baagala kufulumya oba wajja mu bukyamu tolina visa. Kati obeera mu removal. Kati abo bagenda mu migration court. Waliwo omulamuzi wa migration ne state Anthony alinga omuwolereza wa gavumenti. Kati yo omulimu gwe kuba mu lugero lw'obituli. Kino kyaliwo kitya bujulizi ky'obuliwo enkovu eriwa baakusibawa ogambye baakurepinga bulabula. Kati ye akuba mu byoyogera bituli ng'omulamuzi awuliriza. Kati omuntu yekka gwe babadde batwala mu kooti ng'omaze okulaba migration officer n'akola credibility interview n'agamba okusinziira ku byoyogera nze sigenda kuwa asylum naye sinza asembayo. Akola assessment report n'akola credibility eyo n'agiwereza mu kooti n'aga keesi yo ngisindise mu kooti. Omulamuzi yajja okugumala nze gunnemye. Bwe nkola bwebadde. Kati omuntu ono ne migration officer ne bw'aba agambye tamatidde. Kitegeeza baba bakuwadde pulaani B. Nze tomatizza kati genda okimatize ki? Omulamuzi. Kitegeeza osobola oba okyalina chance. Naye kati ayagala kuddira agamba alina emitwalo aga egy'abantu abasubmitting application rate. Nga tebasubmitting application within a year. Required submitting asylum application within a year of arrival. Kati abantu balina abantu emitwalo 4 abatatekamu application mu budde. Ayagala bonna babatwale buterevu mu kooti. Kubanga already baziteekamu nga tebafolowinze mateeka. Then n'abantu abalala mbu bwe bana reviewing application yo nga balaba tegatta bulungi tebakwetaaga na kumala kwogera naawe interview. Eyo nayo bagiyitamu nga balaba bulabula mbu nayo babatwale. Kati bw'onoogenda mu kooti ogenda kusisinkana yo state Anthony n'omulamuzi naawe. Kitegeeza weedifendinga abakutadde mu removal. Kati akujje mu affirmative asylum akutadde mu removal. Kati you are defending yourself from removal proceeding. Naye we defending eri omulamuzi nga waliwo akuba ebituli mu byoyogera. Yaliwo okugamba alimba. Kaakati embeera eyo teba ya mulembe. You prefer kuba mu rumu casual ng'oyogera n'omuntu one on one. Oyinza omukwata n'agamba why? Omusajja kamuleke. Kati ono omusajja kyayagala okukola. Agamba okendeeza backlog n'abantu okulwawo ennyo emyezi 6 ne giyitawo ne batusaba
work authorization nti bwe bateekamu application tulina backlog nnene tetusobola bakolako mu budde then tumaliza tubawadde work authorization ne badda mu kukola baagala permit kuvuga kati tubavuge bonna mbayiwe mu kooti bajja bankolera kati jjukira abalamuzi b'omu kooti abamu kati yateekayo maje ba military judge kati ayagala abalamuzi bateme mitwe kakati wekyo kyekiri mu kusindika agundi kesi ze bagenda osindika mu migration court direct abadde ayagala tandika neje emitwalo ana buli kisa nateekayo rate migration officer muleke genda osinkane professional lawyer akukunye maaso g'omulamuzi so bwekityo bwe kitambula ekyo bwe kitambula mu kesi ezigenda eyo so abantu tebakyeraliikirira ntiru nga bakuwadde ebbaluwa ega nti kesi yo egenze mu kooti then otegeke ebigenda mu kooti okay kakati nawulidde Spain nti ate waliwo abawandagadde Spain ate abayise ku mazzi ne abavudde Morocco ne bayingira Spain ku mazzi kiri kiti ekyo yo gundi eyo information nkyamu kati Spain Morocco ogiraba Morocco ng'ensi erina akatundu ku mazzi ku gundi ku Morocco waggulu bakayita Suda akatundu ako bakawa mu 1847 wakafugibwako Bungereza Portugal I believe history wako Spain nesigala nga yakalina kati bino byakuwa Morocco independence Morocco bajiwa independence naye ka Suda kalinga kazinga bwe kali attached ku Morocco gasigala nga matwale ga Spain kati waliwo abamisusing internet ne bakola social media information ne bagamba aba Morocco nti Spain eguddewo abantu emitwalo 6 abavubuka ne balumba naye olw'okuba eri territory ya Spain naye ng'eri ku Africa geographically bw'ogikebera eri attached ku African continent teri across Mediterranean Sea eri ku Spain naye embeera ebiriwo ne life yonna ya Spain n'aba Spain we bali ne police ya Spain na military era life yawe ekyukako kuyagwa ye Morocco kuba kitundu kya kati gye bazze ne babuuka olukomera abamu ne bawuga ne baga tulumbye kuba bamanyi bwe bayingiramu eno Spain olwokuba nti matwale ga Spain ndowooza okugenda eri ekiddi eri ekikomiting ekitwala aba Spanish nga bo beekolera ebyabwe mu nsi yaabwe nga bamanyi tujja kulinnya kyere tugende eri ku kizinga Senene I think abantu nga 72 bafiiriddewo babakubye ne bakwata kintu yote ne babagateremuka babazizza bonna so basaze ne bagenda mu Spanish territory naye tebagenze Spain tebali Barcelona na Madrid eyo babalowozeza yamaaro bwate bweyagira bulungi mu World Cup tugende wakyali waffe nteri chance baba kakati eyo confusion eriwo kati amawulire gakiraze abantu emitwalo 6 bagenze Spain naye omanyi okudduka emiryango n'ogenda wekweke manju wenju kati kiri bwekiti nti muntu kudduka n'agwa ebusiya n'olowooza nti ayingidde Kenya kati kiri bwekiti kati kitwala ebizinga by'essese birinaanye Uganda okusinga bwe birinaanye Tanzania naye ng'ebizinga by'essese matwale ga Tanzania gwe nojja osala Victoria n'ogwa ku kizinga Ssese n'oga Numbye ndi Tanzania naye ng'okyali mu Victoria wakati naye ng'embeera anti embeera eri controlled by Tanzania ng'eri security buli kimu naye nga egundi omuzigo gwennyini guli Barcelona kakati bannaffe basigadde ku lukalu lwa Afirika lwennyini bo ne bagamba nti tulumbye Spain kati olaba kadduka ababaddemu agundi biki obatiyagaso babiki abantu nga 32 bote bazzeeyoka ekyo gyabadde mirambo naye bulijjo basiba bafiira mu mazzi nga bawuga tebali bulungi tebali bulungi kakati nagenza olaba Donizera nga naye alina byagamba nti abe Dubai babasinga era nayo kye nali kugamba Umaru yajja n'abyogera n'engezaako oba defending era nga nti Abamerika oba bampaki Donizera mu America n'avaayo n'agamba nti abo cash flow yaabwe Umaru
credit. Simanyi ngenda tandikira nsonga eyo kubanga kati kansoke nkubulire ekisookerwako ddala nga sinagenda mu specifics. Wumaru yateesezza ne Donizera nga balina ekyama kyabwe ekyo kyaba nti tukole controversial topic nsobole okutaapinga mu audience ya America naye kyanegenda kunzita ekyo kyensuubira kyekisookera ddala baateesezza kyaneyagala kunzita naye ntaapinze ntya era olwakalabye nanoonyerezaawo kyano ya Wumaru nensooka muwa subscription neŋŋamba ono olabika kino kyasooka okwetaaga mu bungi nensooka ngimuwa ekyo era bw'alaba akeeyongeddeko amaanyi bulijjo simulina nemmanya ekyo kirabika kyabwe kuba bennyini ababadde batudde ababiri nga bakimanyi nti kye boogera tekiriyo mbu obulamu bwammwe buli mabanja mufa. Ekyokubiri Madamu Donizera I think nyinza okugamba ya misusinze ebigambo yabadde just na poor selection of words n'akozesa ekigambo we kitali applicable kiriwa kati kansuubire kati kale kamu addressing kanjogerera mu bye yayogedde mwe bamu addressingira naye nga gwe kitwale nti yabadde alina kyayagala kwogera kirala n'ateekawo ebintu nga si byebyo naye namulabye mugamba ab'e Boston biki yakuta ab'e Boston n'abagaya n'abawanda wali mbu ye bed space yaziraba Boston nenga Boston doni genda ogirabe yage Boston mu bed space mwe Boston basula mu motoka konze kati adide ba phantom bona abakute kakota ngani asula mu motoka yabe Boston ya paradise basula mu motoka mbube balina bed space yeje yali abadde jakakasa side ki anti nagerana buziza side ki lwaki Boston temugirekamu Boston agimanyi ewota mutewali bed space bana sajira kati ngenda kwagora bwenti yagambye tuli mu credit mutambulira mu mabanja kati ekyo ngenda kukanya naye naye teya clarify nze kitegeeza kyo kubeera ku credit kuba ne Uganda yennyini ng'ensi eri mu credit mu IMF loan gyezijja yo credit olina okuba nayo okiwulira naye China erina sente zebanja America ate ngono ye number 1 oli 2 naye kimanyi nti ate America China egibanja that is a credit kati mu okubeera part of the world economy oba national economy nga naawe oli part of it nga toli mu credit system then you are nobody toyinza kubanga obusente bwonna buli kumusanga toli part of the credit system then oba toliiwo kati kamunyonyolo bulungi bwa credit Faruku emotoka eno giraba saagigula cash ndi mu credit ya mitwalo egyo leka nkunyonyole leka nkunyonyole credit ya mitwalo ena njisasula $7 buli mwezi naye nina emyaka 5 gisasula kitegeeza mu myaka 5 emotoka eno egenda kuba yange. This is a 2025 model. Nze first owner, nze first driver. It was virgin. Brand new. Kati ekyo kye bayita making life easy. Mvuge emotoka ya mwaka guwedde model mpya. Njisasula, nsobola gisasula njivuga mu myaka 5 egenda kubeera yange. Kati njagala emitwalo ene gya $, bwe bukadde 10 mwaga. Andi kati emyaka gyogero mwalango anaweza ddi obukadde 10 mwata Uganda. Nkyasasula motoka. Sisobola kudda Uganda. Mbungo okyamaliriza mabanja. Anti ene motoka buli mwaka nzije Uganda emirundi 2 ate njirekawo ne webuuza nzija ntya. Kati ekyokubiri kyenjagala obalaga ku credit. Okumpe motoka eno. Okukkiriza obukiza banki egaye nti kakanda asaana okuweebwa credit ey'emitwalo 4. Olowooza basinziira ku ki? Wano tetuwaayo byapa. Nti leeta ekyapa ky'enju n'ekyebijja n'okiwaayo. Baatunuulira cash flow wange, income. Kakanda akola omutwalo gwa $, then bwe tumuwa emmotoka n'atuwa $7 agenda kuba pocket change. Kitegeeza nvuga emmotoka empya
life is easy. Kati ng'omusana guno gulaba ndi wano nga ndi mu AC. Kati wadayagala ntuule mu muti wansi, mbwe atobeera ku credit, nze kantuule mu muti wansi during my break. Making life easy, gye bayita credit system. Kati atagitegeera. I can drive a brand new car. Etevugwanga muntu. Vakuzino mbwe ate Umaru yalese ye Japan eriko mayire gye mitwalo 3. Ye ouna wa mukaaga. Naga nalese empya tewalese empya. Walese motoka gye bakoye Japan. Mbu omwana we Dubai akola akakaddeke asinga mu America. Alina wa musingira kati kankunnyonnyole omuntu owa Dubai ayinza okununkirizaako ku mwana wa wano. Akununkiriza ku muntu eyatuuse, talina social security, talina waka permit, ne muga brother sulako wano mu ntebe nkuyiyize. Entebe eyo tayinza gisuka wadde wikisi 2 ng'agirimu. Naye ate entebe gye mutadde leather seat ya $4,400 mweyeebase wikisi 2 ngenda mukwata mutwale mu kiyumba batalina kakola under cover abeereyo under the table olunaku omuntu ali mu kiyumba 5 days a week ekitone nnyo kubanga ye atalina kakola abakwata $1 buli lunaku Monday to Friday alina $10 n'akomawo ewange Saturday Sunday ne yeebakako wano mu ntebe mu myezi 3 abatakyali mu ntebe zange olwagenda mu doni kye yayise bed space naye bed space gye yayogedde tayawula what they call bed space mu America ne bed space Dubai. Bed space ya America kakanda alina enju ayina free room gyatakozesa agipangisa Umaru okkirizibwa okuteekamu ekitanda eki kimu Faruku n'osula mu nju yange kuba tolina credit epangisa nju yiyo nze Landlord wo obeera wange olina room mu nju yange mubeeramu ekitanda eki olina privacy olina n'ekinaabiro kyo eyo ya American Boston version of a bed space si gwe nnyini nju Landlord takumanyi nze nnyini mortgage olina room mu nju yange eyo ya American bed space naye bed space Dubai wano waliwo omuntu ne wano ono n'aleeta omubogo ono n'aleeta omuyindi ono akolola ono akuba empiiyi. That is total pollution. Obwo obulamu tebuli ye Boston. Eyo ye bed space. Kati wenkugambira nti ekigambo we yakikozesezza kikyamu tekiri applicable to America. Kati okimanyi Faruku nga nina abaana 4 nga nina 2 bedroom apartment ne nkwata abaana 8 ne bateeka mu room eri dekanya nze nsula muno ne mukyala wange buli mwaka municipal ekola inspection z'amayumba bw'oba mupangisa okulaba abantu balivinga in standard housing code ne basanga obutanda buno obwaddeeka mu nju ng'olina abaana 4 oli muno ne mukyalawo management ya apartment ekugoba ne bakugamba muli bangi ku nju mugende munoonye 3 bedroom apartment toyinza teeka abaana 4 mu room emu room mu American standard ekkirizamu abantu aba kati omuntu e Boston ali ennyumba ey'amaka basement ng'erimu ekisenge n'ateekamu ebitanda 2 bavubuka 2 ne basula mu njuye room ebeeramu ebitanda ebi eyo gye bayita olaba quality of life bali mu nju erina smoke detector balina ekinaabiro balina AC balina eating system eyo gye bayita American bed space kati wotuka ku quality of life kati Donizera abyogera abeera awo okitegera nze kugambye Donizera bateeseza mutesa n'oyo Doni ndoza ate Doni agambye we yajjira mu 27 gospel live wano direct kakati eyo ya America naye the quality of life eri wano kati Faruka nkubulire you cannot compare hero to heaven toyinza comparinga hero to heaven buno obulamu bwe tulimu it is the dream obw'abanafu bakuba ebyeyo e Dubai Umaru buli lwakeera ku makya n'ateekawo omusaalo ayita omutonzi we ya Allah mbadde ntyanga kakande buno bwe bulamu is just a dream kati atongamba oti betuliko this is their dream life Donizera byayogerako tabimanyi kyoyagala Donizera ya misusing ekigambo bed space eno quality of life ngate sagala nagenda mu quality of life index Dubai America ate yo level ndala bajaga ate twatandise channel twagifudde bintu yaba PhD
olulimi lwe tatandise okuleeta quality of life index, pollution index, Dubai, America, ebyo sigenda bigendamu. Ekirala kye bayogeddeko yabadde enju. Titubeera wano nesasula ennyumba emitwalo 4. Kati kankubule kye bayita. Emyaka 4 osasula nnyumba. Kati nkulage kye bayita enju. Eyo investment. Donizera ye Doni. Naye simanyi lwaki yeebuzaabuza. Agenda bakozesa ensobi. Kaakati ennyumba Umaru Gundiro Faruku nzijeyo ennyumba. Okumpa enju ng'ennyumba gye nnina. Nina okubanga nina 3 times income ku mortgage w'enju. Kati ennyumba mortgage wange nsasula 10,000 omwezi. Okujimpa obuwi banka nenga nti ndi wase credit ey'ennyumba ey'emitwalo 4 aga $. Bamakinga sure nti 10,000 ze baagala buli mwezi income yange zikubisa emirundi eki. Kitegeeza bakebera pestabu yange ng'ogumu 2 weeguli buli mwezi. Ne balyoka bampa ennyumba eyo. Kati njagala kubalira ennyumba ey'emitwalo 4. Ennyumba eyo senga ngibeeramu emyaka 20. Owulira ssebo. Nemba nga mbasasuddeko emitwalo 20. Afu ku bbanja mu myaka 20. Ne ngamba kaakati njitunda ngenda. Neoga banka ntunda nsasuddeko afuwe. Erina equity nti ennyumba gy'obaddemu okumala emyaka 20. Ebe egula 65 eba tekyagula 4. Ekyo zikirizanya naawe. Erinnya valio nefuna equity ya mitwalo 20 mwegyo. Agajirimu bagiteeka ku market nga bagamba currently after 20 years egula emitwalo 60 mwegi. Kati bwe njitunda bwe nti omuguzi n'agigula banka ebe manja mmeka? Aga 2 si bwe kiri. Banka nesoka ejjako agaayo gebadde ekyabanja aga 2 wasigadde sente mmeka? Nina 4 mwegyo. Wasigaza 4 mweta. Ey'etaano gigenda mu expenses government erina okuggyako omusolo watunze ba real estate dealer ababadde mu paper waka yenna baalooya ebintu byonna bibeeramu baalooya real estate lawyer okusayininga document zonna. Etaano gigenda tegiwona. Nsigaze emitwalo 4 aga $. Ku exchange rate ya leero that is 1.5 billion Uganda money. Mazemu America emyaka 2 nagaano kola ekintu kyonna Uganda. Mbadde ndya sasula motoka yange na kusasula eyo nju na ku living a life twala bana Miami Disney World. Easy life, live better, easy. Kaakati ndani nge Uganda nga nina 1.5 billion equity natunze enju eyo gye mugamba. Kati njagala Umaru na yalandinge from Dubai omazeyo emyaka 2. Umaru andage 1.5 billion. Mulina cash flow. Kati Donizera byayogerako kyogamba tabimanyi. Donizera misused a lot of information. Kati eyo ye cash flow. Kati nja kugamba ekyanja Umaru Faruku waliwo wanenju waliwo eyo 7. So kwenkwateko half. Ngule nyumba ya 7 ekyanja ngo 7 weruli. Naye ate olwo 1.5 billion gyenze nayo Umaru sikwe ngendo okulya. Faruku nina social security ekyo Dubai tebakiwulirangako. Kubanga nze bwemba nkola wano bansala Medicare sente zidanzijanjaba mu bukadde ne bansala unemployment senga nduzinga omulimu kati nfuna kyeko kuva mu government ezo nziwaayo nensasula social security nensasula income tax emisolo ena bwe bandayinga ofu ku mulimu nga ngenda ku office nga ngamba ndi unemployed saawa eno buli tuuti nga kyekejja bwe ntandinga 65 medical insurance yange gyensasula buli mwezi wano yenzijanjaba income tax gyempa federal government then ne social security kati nze wembe Uganda mu buli mwezi ku low income ana asookerwako waliwo $500 ku 12 ezirandinga ku account yange buli mwezi until I die. Kati njagala obeere Dubai 20 years nze nkomawo ne 1.5 billion nga size zigenda okumbeezaawo oyo kashi Faruku mbagule ekyanjawo wonna ne banneibabo. Kati Donizera abadde mu system eyo. Donizera system zonna azibaddemu. Eye Dubai agimanyi, eye wamwe agimanyi, n'eya wano agimanyi. Kati gwe kyonga atakoleddawo tabimanyi. Anti kati yate yanyonyodde nyumba equity is an investment nti obeera ku nyumba ya mitwalo 4 naye nze nkunyonyodde nyumba bweri. Mb'omuntu asobola ngenda kufuna nga akyakiriyalinga nyumba n'afa n'agweri. Ennyumba era abaana bagisigaza n'omukyala. Kati bwenze nkulaze senga nze njirina myaka 2 ne njivaamu kyenze jana kyo kiraba.
then buli mwezi milioni 7 zigenda tulanga kwa account yange nti Rwaidai masire nga zijja Dubai tewali wadde social security kati ekirala kyenjagala okukulaga mu 2025 bwogenda n'okebera monitor eyafuluma 2025 Uganda yafuna $2.5 billion mu sente ziva mu bankuba kye yabava ebweru ku sente ezo 2.5 America alone twaleta milioni 607 eza dola. We are number 1 mu kuleta sente Uganda. Tuli baacho twaleta milioni 7 eza dola. US alone abe Dubai baleta milioni 2.5. Jukira bwe bakola tebawa income tax. Dubai teri income tax bakaba wanga abasimye toyi. Sente zo zizino. Omusimu ya toyi mujako omusoro. Kitegeza bafuna gross. Naye ate fe sente ze tufuna ninako retirement njitereka, ninako social security, ninako Medicare, all those things tebabina. Nze might take home 2 weeks nemba ne cheke ya 10 je milioni 15. Kati omuntu ali Dubai omanyi nti omuntu asinga yofuna sente nyingi ngate hotel manager abayindi bali mu diramu 8 kakaga kakati cash flow sente zetu sindike Uganda zowulide tetuzijja ku credit. That is the cash flow. Kati ya misusing ze kigambo. Ezo sente tetuzijja ku credit zetu sindiko kuba nti fe leading amukuteka sente Uganda. Ne muzeyi yennyini jajja akimanyi nti cash flow wa America abakwatiridde kinene. Awe Kampala. That is several. Don't say that jamuno nyakinyonyo. Eyo je bayita cash flow. Kakati abataina cash flow zetu sindiko kubanga we are the leading country mu kusindika sente Uganda tuzijjawa. Nze ataina cash flow 4,000 zensasula mortgage nzijjawa ate nkozesa credit to pay credit. Don't say that kyagenda bakola. Kubanze ngenda muri. Property ozirawa mu Uganda ezabankuba kiyoze bakoze n'amayumba gaabwe. Teziriyo. Yeziri. Ate tuzisimbiza credit ya America. So kakati bamisi donizera ebimu bye yayogedde ekigambo bed space yachi misusing zanata chikozesa wekirina kuba bed space Dubai is not applicable in America. Then kyebayita cash flow kibawadde ani akyasinza okuteeka sente Uganda tusesa credit. So America credit system you live happily today you nobeanga you live as a human being notobera bubeza mu nsingo oli mu kulinda kufa lwaki obona abono tuka kweki eje bayita credit kankuleke kaka ontegedde sebo nkulese sebo akati doni njabanya je bayita economy nete no dira be Boston no ganti bali mu bed space basula mu moto nebo baba kola kyo mubiya yapama mulumbe yaga be Boston basula mu motoka moto kambu balina bed space ngasazira babanayi uredi kisisi mwajitegede njitegede naye buli avayo akasuuta akateka ku Boston Boston oba kiki banayi netujja bikira sebo ekyo kati umaru mugambe there is no day heaven will look like a hell. You can't compare the two. Sebo bayi tunadda musebo neyanza nyo eno tuli mu heaven eno ne Eve no yali ne kibala Kasiri Breeders Mityana kuno obugagga obw'ensibo tandika faamu yo leero nga weegulira ente ez'olulyo ezigenda okukuwa amata mu bungi okuva mu Kasiri Breeders Mityana balina ente z'amata ez'olulyo omuliko Easter, Aishaya, Jaze, Freakview wamu ne Ganze era be balina bokka ente z'amata ez'olulyo mu East ne Central Africa ezimanyiddwa nga The Milking Gear Girilando okuva e Brazil esobola okukuwa amata mu bungi liita 6 buli lunaku bayigiriza n'ennunda y'ente y'omulembe tandika faamu yo leero weenogera ensimbi nga weegulira ente ez'olulyo okuva mu Kasiri Breeders Mityana bakubireko ku noti 7556 86 39 38